Ebere kwe kuumira ku mukuto gwa Ugandan lifestyle. Asega amuri shidige manya gange. Woita kunambe zili ya 1C. Uja kubira ngo janja ibo brade wa ulcers, pressure, sukari, amanya agali bebuka na basajia kusaidi ya jisenge. Atibita ambula bulu njida gali ya abo. Nobabwele kwa nga rija kubira nga likutuoka ku. Nine mbozi bidi. Banono. Bonabona batabaganzi baabwe lwa kubateebereza kubeera nti babendako. Ntandise ne Nicholas Ziwa. Nicholas Ziwa abadde mutuuze saidi zeeyo e Bukerere. Munnange yagenda maso n'okubeera ng'aganza omukyala Prosi Nansubuga myaka 30 egy'obukulu. Kati Nansubuga ono amunnange yayina omusajja. Omusajja oyo gwe yayina n'agenda ku kyeyo. Bwe yali yaakamala ku kyeyo emyaka ebiri Nansubuga n'afuna ekibanja. N'agamba why? Wenzizaawo Nicholas ono ayinza okunkolera kye njagala. Bwati yali mubi n'aganza Nicholas era ne batandika okupepeya bonna bonna. Kati wakati awo mu kupepeya bonna ne batandikamu ebintu by'okwerumiriza obwenzi. Oyenda nawe oyenda, oyenda nawe oyenda. Kakana ng'oluusi balwana ne beekuba kyani kya Nicholas, kyani kya Nansubuga. Munnange bwe zityo zabadde ssaawa 5 ez'ekiro. Ku ssaawa 5 awo ez'ekiro wali omuliraanawo abamanyikiddwa nga Madina Lubwama. Oni yabadde awulira buli kimu ekigenda mu maaso. Kati Ziwa yageze maaso n'okubeera nga jja ewaka wa Prosi Nansubuga. Munnange mu kutuuka bano batandikidde mu kuyomba. Wakati mu kuyomba bw'atyo Nansubuga n'agenda maaso n'okubeera nga akubira bakwano be babiri basobole okubanga bajja babatawuluze mu nkaayana ze baabaddemu. Munnange nabo basobodde okubanga batambula ezo ssaawa 5 ez'ekiro ne batuuka ewaka wa Nansubuga balabe ku kyogubadde. Bano babasanze beerangira, tomalaako, wantama, naawe oli kakazi kabi, wayenda ku bbaawo, oli mwenzi n'ebirala. Bano basobodde okubeera nga babatuuza basobole okubanga bakkaanya ekiro ekyo. Wano olutalo ate lweyongedde kusituka. Okakananga Ziwa agezezaako kuba omukyalo ono Nansubuga. Mugezaako mukuba Nansubuga bwatyo yesimatudde n'ateekako kakolokola atondeka nyuma era ne Ziwa n'amugamba tondabanga nvuga boda ne ngiteeka mu sipiidi 8 gwadduka sipiidi 2 oyinza okundeka. Bwatyo yasobodde okubeera nga naye amugoba. Era okakkananga batuuse ku nnyumba gy'olabawo wansi we yamukubidde ekigo wansi n'atandika omukuba. Yamukubye ekikonde ekyo nno nga kyagenze maaso n'okubeera nga kimusuula. Mu kugwa wansi n'amukuba ettaffaali emirundi 3 ku mutwe. Olwamaze omukuba ettaffaali bw'atyo yamuvuddeko n'agenda n'alinnya piki ye n'asimbula n'agenda. Kati baneno abawulidde oluyogaano basobodde okubeera nga bamuddusa mu kalwaliro akaliraanye waawo okumpimpi. Munnange naye nga kikeerezi era tasobodde kubeera ng'asimattuka. Wabula Ziwa we yabadde akuba Nansubuga ettaffaali ku mutwe yabadde ayogera ng'amugamba ne kati ngenda kutta eroddeyo ku poliisi ompaabire. Njagala bw'onaafa oddeyo ku poliisi ompaabire. Kankutte oddeyo ku poliisi ompaabire. Lwaki yabadde ayogera ebyo ebigambo? Munnange Nansubuga yali yagendako dda ku poliisi saidi zaawe ekira era negenda maaso n'okubeera ng'ekwata Ziwa n'emusiba okumala wiikisi 2. Kati oba bye bibadde bimuluma ng'agamba we n'amutta tunalaba oba anaddamu anansibisa nze naawe. Kati mu kuvuga pikipiki akapaalo bw'atyo yatuuse mu kasitenseni akalala era waneno n'agenda maaso n'okubeera ng'akola accident. Accident gye yakoze yatomedde owa pikipiki n'agwa wansi naye ye yasigadde apirimbya kuba abadde amanyi nti
emabega yabadde seyo omusango munange mukubiri mpya bano basobodde nabo okugezaako okumugoba mu mpola mpola ne wankubadde baamugobye tebasobodde kubeera nga bamukwata kitalo nnyo ekya prosi nansubuga mukazi wattu abadde akyali muto myaka 20 jokka hey myaka 20 baana babiri kale nolabanga mbutuufu omuntu ofudde mu mbeera etategeerekeka so bwe bityo we byagenze nga ziwa atta muka nkubakyeyo bawono omukyala yali agenda nkubakyeyo bweru akyuse mu mulamu ziwa owa boda boda nayingirawo era namukolako obutemu obw'ekikanga ekyo byebyo nze segawa Morishidi.